Leero tuzze okutunulako ku mboga ya jjajja Lumira Mayenga akulira ekibiina kino esangibwa eddege ya Bombo. Omulabi waffe omulungi, ojja kutunuulira embuga eno etudde ku acres 5 era nga bagikoze mu ngeri ey'omulembe nnyo, engeri ey'okuzimba amayumba ag'omulembe, era nga kakati njagala tweyongereyo tumale okulaba jjajja Lumira Mayengo binasobodde atya obikola. Edda twalabanga ng'ebintu bino babikolera mu Masabo, nga babikolera mu nnyumba ez'ensiisira, naye kakati tulaba ennyumba eziriko amabaati ag'amategula, ennyumba eziriko omusenyu n'ebirala. Kakati ne twebuuza bajjajja ennyumba ziri ez'essubi baazikolanga batya era baabeeranga nazo batya. Kakati nno pulezidenti w'ekibiina ekyaggulude ne wuno mulengera ali mu kanzu yeesumise olubugo. Jjajja pulezidenti, ssebo naffe tusanyusa okukulaba, tuzze nga tujja tukunoonya, tulaba tulambula embuga, tulabe embuga bwetunula. Tusanyusa okukulaba, tulaba ebizimbe ne bitusobola ne tugamba nti pulezidenti jjajja Lumira Mayengo waggulu ddene, jangu otusooke otulambuze tutandikire eno. Esebo, jjajja njagala nkuteekeko akamasukira kano twogere ng'abantu baffe bakuwulira bulungi nnyo, bulungi basobole okutegeera by'obannyonnyola, babitegeere nti ddala pulezidenti waabwe tutuuseewo, bategeere nti nno tuzzeeko wano. Tulaba ennyumba eno gali kwoleka. Ennyumba eno ekola ki jjajja? Ennyumba eyo erimu bakozi abakuuma olubiri luno okusobola obutabbwa bantu, ate embuga ennyumba eri. Sooka otumalire ku eno. Ennyumba eno ya bakozi abakola wano, kubanga bakyali batono naye twagala twongereko abalala basobole okuba abangi okukuuma abantu ababazze wano n'okubawa saaviisi ebamala. Ensebo, njagala tugende otulage ku nnyumba eri oba omulabi waffe ayinza okuba nga tuyinza obutatuukayo nnyo naye ne tugimulengeza. Ennyumba eno ate yo? Ennyumba eno y'abalwadde we banaasulanga, abalwadde abagenda okusulawo abalina omugaso abava ewala ennyo nga banyo ebizibu eby'amaanyi nga basobola okusulako awo. Bajja kusulanga mweyo? Bajja kusula mweyo enju. Abalwadde abayi, abalwadde abava ewala, ekyo kye kigango kyabwe. Kaakati jjajja, embuga eno etudde ku bunene bwenkana ki? Embuga eno etudde ku yika eziwere 5. Yikazi 5? Twagenda okulaba nga ffe kennyini tulina okwefaako ng'Abaganda. Yes. Olw'ensonga, ensozi zaffe bazisenze, ebira byaffe babitemye, omutuula emisange. Kwe kugamba nti kaakati omuntu eyeesobola yenna ng'omusawo w'ekinnansi, era nkubiriza abasawo wenna mukole ekintu nga kino kye tukoze. Olw'ensonga tulina abalabe baffe bangi abatuwalana, naddala okuva emabega ng'abo batulwanyisa, era sijja kuboogerako kubanga nze siri mu ntalo. Omulimu gwange gwa kujjanjaba bantu okubawa omukisa ogwo nagusoma nnyo. Omuntu ayagala okufuna ensimbi okubeera obulungi, ekyo si kizibu gyendi kubanga nkisobola bulungi ddala. Jjajja, mbadde njagala twambukeko ndaba eno amayumba mangi sigategeera, ndaba ebibumbe twandyagadde okutunnyonnyola. Amayumba mangi g'olaba wano era nga gazimbiddwa nga ga bajjajjaffe kubanga tuli ku lubereberye. Bajjajjaffe batuluma ne abatukkirako naye batubanja tusobole okubazimbira. Era kyova olaba abantu abamu beefuula ne beefuula ab'amaanyi ennyo naye nga tebalina maanyi, era ne beefuula ab'ekitalo ne balimbalimba ne gavumenti nti be b'amaanyi mu ggwanga naye nga tebalina maanyi gaabwe. Amaanyi agategeeza nti olina okubeera n'enzimba nga zino, kubanga enzimba zino za bajjajja.
si zaffe abantu kakati era kitukwakatako okubazimbira bajjajjaffe bawummulira ate nenfuna omukisa nti wano olusozi luno nagula kibira ekibira kino kyalimu emisange gy'emisambwa era emisambwa egyo nga gibonaabona bwe nazimba embuga nagyo ne zisembera nesobola okuba okumpi nezinzikirizaamu nayo gye gigamba nti koze wano tetujja kugoba kubanga oli muzzukulu waffe tukwataganye wamu n'emisambwa gyo gy'olina osobole okubanga tukola ekintu kimu okuyamba abantu ndaba ekibumbe kino ekibumbe omulabi waffe yandyagadde okumanya ekibumbe kino ekikutte effumu n'engabo ke kabonero akatulaga jjajjaffe muwanga okusobola kubanga jjajjaffe muwanga yakebera wano mu mbuga yakola twali bajja tuteekawo ebibumbe bibiri nekyakawumpuli nekisoboka olw'ensonga tekawumpuli yoyo ekipumpuli ekitaliko mikono ekitaliko magulu naye ng'ate naye kabaka ate nga katikkiro wa muwanga kawumpuli emiyego kawulyangakawumpuliemiyego ng'ate katikkiro wa muwanga kale nno netugamba nti katuteekewo muwanga ye kennyini abazzukulu balabireko nti muwanga afaanana atya era olaba ndi oyo ekifaananyi ekyo kiri musajja omukadde era wano tutereeza lubaale mutereeza ne lubaale lubaale tumutereeza lubaale eyagaana eyasoba eyasoba tuwanga amayembe muwanganeganaye abalongo besisiba muwanganeganaye agakuba emiggo tuwanga amayembe amaganda ag'okumutwe amaganda ge gafaana gatya amaganda ge gamayembe agogeera ku mutwe naye ne gakola ekintu eky'enjawulo nga gavudde ku mutwe negagenda ne gagenda waagundi ne gakonkona n'okonkona sigana gakuba emigga ago nga ne googera n'okwogera naye nga gabadde ku mutwe ekyoto kino kye kifaanana kitya ekyoto kino kya jjajja muwanga kyateekebwawo okubanga kyekyoterezi era ekyoto ekyo tekizikira tekizikira tekikkirizibwa kuzikira okuva lwe najja wano ekyoto ekyo tekizikira kubanga bajjajja boota era bamalayika kitegeeza nti bw'okuma ekyoto ekyo ekyotereza ekyo ekya zaabu bamalayika musanvu bajja ne beetooloola ekyotereza ekyo nojja by'osabye n'ebituuka eri mukama katonda wano waliwo ekyoto ekyabeerangako enankani ekyoto ekyabeerangako edda bwe twagendanga mu bantu bano banga tugenze ne bakadde baffe oba kiki kyabeerangako ennyama kakati ekyoto ekyabeerangako ennyama nkizimba wali kubanga wali wewaddungu ayiga wewali ne kayizi tugende wano eno ennyumba yeyaani pulezidenti eno ennyumba yeya jjajja muwanga era yono muwanga wano yeyakebera engatto nzijjemu era tujjamu engatto nga tuyingira kubanga ke kabonero kyoba olaba nti bannaddiini bannaffe baganda baffe abo beebale kukwatagana naffe bulungi kubanga nabo bajja ewaffe era bwe bajja ewaffe abamu bamanyi ekigenda mu maaso kubanga naffe tuli mu katonda kubanga okubanga oli musamize obwa katonda busookera mu ggwe era gw'osinga okumanya katonda era kyova olaba tuwunda empagi eno empagi eno twagiwanga waggulu neewangirwa ne wansi awo kitegeeza ate ne tugiwunda n'ensimbi eŋŋanda obutasobola ku muntu yenna omubi kujja kugijjako kantu kakukujju konna ogenda nako kugenda nako era kye kitukoze ekyo kati wano we jjajja w'otuula wano si we ntuula ntuula eri nga tulagula ndowooza yeeri ebintu enkumbi y'abajjajja oba katugambe pamometa epima obulwadde eno munda okusobola okumanya ebizibu bye nsuubira n'ettaala yiino weeri mulimu n'amasannyalaze era ndowooza amakeesi ogalaba agalimu bajjajja buli keesi erimu jjajja mulamba buli keesi erimu ensonga ez'abajjajja enkulu kyo kindaga nti ndi musajja musamize era ow'amaanyi ennyo ate nina ebintu bingi nnyo teddagala sirijja wano wokka ntambula ne ŋŋenda mu Tanzania eyo wansi ne ŋŋendako e Zambia ne ŋŋenda ne nnoonya emiti mu bitundu eby'enjawulo ne nkwatagana n'eddagala ery'enjawulo okusobola nga nnoonya lya mukisa naye seeryo bbi gw'ayagala okuloga munno tojja wange ayagala okutta
ayagala okutta munno kubanga omulimu gwange si gwakutta omulimu gwange gwakuuma bazzukulu babeere n'ensimbi babeere n'emirembe babeere n'emikisa basobole okuba nga banywa omukisa ogw'okufuna gw'omwana omuwala alemereddwa okubeera n'emirembe okwagalwa okwagalwa abasajja okkuwa okubeera nga gwe tokola mirimu gw'omuvubuka atasobola kukola olina kujja mu mbuga wano embuga eno eri bombo ekyalo bakiyita bugabo eddegeya bugabo ddegeya era bw'otuuka eddegeya oba omaze okutuuka ewa jjajja jjajja ebipande biriko yandanyi jjajja kubanga teri anyina mbuga ng'eno bukyanga tubaawo era kyova olaba nti n'enkuba etonnye guno kitegeeza mukisa mukisa gwennyini mukisa gwennyini era tugende ku eri nyumba tugende ku nyumba eri aha semwanga jangu ogulewo jangu ogulewo kwaza bobi enyumba eno ya mayembe eno ye amayembe amayembe gonna gonna ama gonna gonna amayembe wegatuula amayembe gatuula wano ekyovola banga tuunda egundi zino okusobola okubanga ebintu byabwe bya mulembe era wegatuula wegakolera wano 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 ewamayembe ewamayembe naye wakuba emikeka tetunagizaamu olwensonga tulina ebintu byetulongoosa ebigenda otuyambako ebintu bino ng'okozi bya mulembe nnyo bajjajja banajjawo bajjajja twali tubamanyidde mu nsiisira mu ssubi ekisooka nti enswa wekyusa envubo bwekyusa amaaso wekyusa amaaso naawe ng'okyusa envubo okusobola okulongoosa okufuna emirembe semwanga jangu ogulewo wano naawe esumuza tekiri mu luggi muno kakati gino emizinga gy'enjuki gyo gikola ki emizinga gy'enjuki ezenjuki kabonero zosindikira abantu ak'obujjajja kubanga wembanga ntumye nina wentumye enjuki ezo ziyimuka nezigenda entuuka mu kifo ekyo neziwa obubaka nezituwa obubaka ekiro nti abazzukulu ntuuse oba gwe webuba kiro bwakiro nnyo wano nga ndabawo engo kino kitegeeza mayanja ono jjajja mayanja ke kabonero ke era engo zino engo eno bwembanga ndagidde nga nina kyenjagala okukola engo eno nyokerezaawo eddagala engo eno neyimuka naye ng'esigalawo naye gwe tomanya nti etambudde kati ebintu bino wabiwanga munda birimu eddagala ebintu ebyo biwange olw'ensonga mu buwanga bwonna tosobola kubaako kintu kyokola mu bujjajja n'otokiwanga olina okiwanga kaakati eno ennyumba ye eno ennyumba ya mayanja ekyamuzimbisa mu jjinja muno kwe kusobola okuba nti mayanja mulongo ate mayanja atera kubeera ku nnyanja oba owali emigga egyo kwe kusobola okukola era eddiba lya mayanja lino bwembanga ntuuse wano lyotuulako lyenyambala kaakati ndaba buli we tuyingira mulimu ekibba ekirimu ssente ekibba ekirimu kitegeeza nti gwe asiimye ojja n'oteekawo amakula n'osaba mayanja oyo n'akuwa by'osinga okwagala era by'oba osabye nyebituukirira naye tulinayo eddagala lyenja okukulaga ery'enjawulo lyojja okulabirako erigenda okukulaga nti obusawo bulimu enjawulo era obusawo bukola ebintu eby'enjawulo ate eddagala eryo ng'abamu tebalirina tulinayo eddagala lyetuyita omusesemya gusesemya ki omusesemya gusesemya gukusesemya okusesemera ssente abantu bakusesemya ssente netubeerako n'eddagala lyetuyita omwanukulo abantu okuba nga bakwanukula buli woba ogenze netubeerako eddagala lyetuyita omusinga buli wobeera mu kifo ekyo oba osinga buli kimu kyonna ekiriwo emisango bikikiki ebyo buli kimu kyonna netubeera n'eddagala lyetuyita tamatama tamatama kiri mu luswayiri naye eddagala eryo tamatama likuyambako okusobola okuba nga woba olina omusango ogwannaggomola kikuyambako okuba ng'ozikiza abantu abo abakuleetera ebintu ebizibu kubanga mu nsi muno byetuyimiridde
Ne wenyimiride wano kwati kumbuga abantu okumanya. Atene nyumba jajja. Enyumba ya jajja bulamu. Ee. Ono yagabo bulamu. Yagabo bulamu. Nenga abamu bamuita walumbe neka kitwa mujja mu walumbe ntumuza mbulamu. Ee. Era ku ebituli bibi byolaba. Ee. Wa empewe be yingira buyingizi okufuna obulamu n'abantu bwe baba singisi wajajja bulamu ne bafunya obibaagala. Okay. Kati nga bw'ogamba nti ngenze tanda. Ewawalumbe neffe wano twakimala okikola. Tanda wamwe ali wano. Ali wano era sinna we ŋŋenda walala we mba ŋŋenda awo we wali jajja oyo. Okay. Amu. Abamu gwe bayita kinene nyumba, abamu gwe bayita kinene, abamu gwe bayita walumbe. Gwe tugamba nti walumbe tanda naye ffe bulamu omala okumusamira, n'omala omutereeza, omujja mu bwa walumbe n'omuzza mu bwa bulamu. Kakati oyingira yeeyo mu nnyumba. Mu nnyumba nyingiriramu ddala naye nga batutumye, nga muwanga atutumye oba kawumpuli. Tomala gayingirayo. Nga waliwo embeera egenda okukolebwako ku ggwe mu nsonga yaawo. Era ye nannyini ssente. Oyo. Ye nannyini bugagga. Mukama. Era nagwo musambwa. Ensibo. Kaakati ate n'ennyumba endala gye nnengera. Eno ennyumba gy'olengera y'emisambwa. Omanyi abantu abamu tebamanyi. Kyova olaba abasajja abawalabu bo bagamba we balaba omuzimu baguyita jjiinyi. Jjiinyi. We balaba olubaale bamuyita jjiinyi. Era ab'ejjembe baliyita jjiinyi. Era ab'omusambwa jjiinyi. Kakati eno ennyumba ya misambwa. Eno. Kubanga emisambwa edda gyatambulanga. Gyatambulanga. Ani atubulirawo. Semwanga. Gyatambulanga ng'abantu. Okusobola okukola ki? Okubanga nga gituukiriza emirimu gyagyo. Era abantu baagambanga edda nti awo toyitawo waliwo omusange. Omusange gwe musambwa. Gwe musambwa. Gwe twasangawo. Gwe bayita omusange. Era ennyumba eyo yekola ebintu by'enjawulo okugaba obugagga kubanga omusambwa gwe gulemererwa. Tuyingire ku jjajja mu ndeena aba. Oyinza okuyingiramuko naye ng'enkuba etonnye nnyo. N'etonnya. Obugagga tujja bufuna. Eno ennyumba yeeyimusibwamu ennyota. Ennyota kitegeeza okusitula ennyota yo kubanga ennyota bw'eba egudde toddamu kufuna ssente. Era tukozesa eddagala lino. Ne tukozesa eddagala lino. Guno mwambusa, guno musasemya. Kano kakaabira. Naye nga si kaawano. Eddagala lyonna liva bubwe. Guno baguyita mukisa. Guno baguyita mwanukulo. Guno baguyita musinga. Oba ng'osinga omuntu yenna gw'oba oli naye. Ekyolabye ekirala ezo ennyumba za jjajja abeera wano mwayingira n'asula muno. Mwajjana ng'amaze emirimu gye najja n'asula muno n'atambula n'akola emirimu gye. Ennyumba eno tukozesaamu bubaanyi obwo. Akabaanyi kano ke kabeeramu. Akekiko ekyo. Tulinayo eddagala lye tuyita omukubya ssengere. Nga lya mukisa nnyo nkunaaza ggwe n'oba ng'otereera. Ne tubeera n'eddagala erimu tuyita tamatama. Tamatama. Tamatama kitegeeza ng'eddagala eryo olinaaba n'akasepiki akapya. Nga waliwo omusango oba gundi alina omusango oba okufunya omusango ogw'amaanyi. Tamatama oyo n'azikiza abantu abo ne bataddamu kugambako oba bagobye ku mulimu. Era tamatama oyo n'oba ofunye ekizibu ku mulimu gwe n'aba tamatama oyo oddeyo ku mulimu osanga n'abakulu obagambe obeetondere ojja kulaba nga bakusonyiwa omulimu gugenda bulungi. Bannaye kaakati jjajja yandyagadde okufuna oli ku nnamba ki? Ennamba gye ndiko ndi ku 0752 69 7731.
Eyo namba gyoliko. Eyo namba gyendiko yokka. Gibaddire mu abazzukulu. 0752 697 31. Enamba oba onfunye ne mu kaseera kano engeri amasanyalaze gabadde gagize engatto zange gabadde gagizeemu netujjako amasimu ago ensuubira ejja kubeerako era bw'okuba essimu nkulagirira bulungi butereevu nojja naye wano okyamira bombo wali okyamira bombo n'oyita ebombo mu tawuni n'ogamba ŋŋenda bugabo eddegeya owali olubiri olwa jjajja olumira mayengo olumira ekibiina kya Bulude ne twasonoyira abale sanda sensoni olubiri luno lukoze ebyenjawulo bingi omuntu yenna ng'ayagala okwesimbawo ng'era ayagala okuyitamu wano nsobola okukola ensonga ezo n'asobola okuyitamu n'afuna byakola ki byayagala era abaana abalenzi n'abawala abakyala abakulu abantu abalumiza lubaale lubaale tumutereeza lubaale oyo gwe babalimbako nti lubaale tatereera obwo buba butamanya kyebakola eyo mu lubaale oyo kubanga omuntu yenna yenna atereeza lubaale lubaale olina okumutereeza ng'omumanyi n'oyo atamumanyi tasobola kutereeza lubaale era kyova olaba nga bagamba lubaale oyo teyaggwa teyaggwa lubaale oyo teyaggwa naye lubaale aggwa era ffe lubaale tumufuniddemu ebirungi tumufuniddemu emikwano tumufuniddemu okutwagala tufuniddemu abantu batubeere bulungi era kyova olaba nti mbeera awo nesiremererwa jjajja nensiisira gye ndaba ene ensiisira era ngitereeza enkambwe yalibadde yandawula ne kati ntereeza ntereeze nga gitereeza ngizimbe mu nnyumba ennene nsobole okuzzaamu essanja munda kubanga ye ndawula abeera mu ssanja ndawula abeera mu ssanja lino abeera mu ssanja womala okuzimba sooka ojja abantu obalage ndawula ono womala okuzimba lwakuba kati enkuba etuleetedde obuzibu ono ye ndawula ennyumba yandawula naye bweba tugizimba mu bunene essanja ne tuliteeka munda munda mu kisasi era akozesa mubisi ogw'enjuki oba omubisi omusogolero ate eno ogw'omwana embeerera genda bamu ekibumbe ekitudde eyo ennyumba eno erimu ekibumbe ekibumbe ekyo kya muzzukulu omu tugenda muteeramu eddagala asobole okugenda okufuna obugagga oli ng'alaba kibumbe abayingi gye baali gambye nti budda mukiwangamu eddagala olinagenda nakiteeka munju abayingi gye baali gambye nti eyo budda neffe tuwanga omwo neteekamu eddagala olinateeka munju awali akatuli tulina audi esitula amaanyi ago gye tuteekamu katuli omu ekibumba ekyo nsobola okukolera byoyagala katonda wange naye ng'emiti giri munju ng'emiti giri munda era tuggalawo katonda wange kaakati ate bano abakulu bendaba wano abakulu awo we waddungu ne kayizi wano naye tugenda kukolawo ekyoto tuteekateeka okuba nga tuteekawo wali ekyoto webagenda okuba nga tutereeza okusobola kubanga tuli ku lubereberye lwennyini kubanga mu kaseera kano okugamba nti ddungu yaani oyinza okkibuulira omwana nti ddungu yaani nga tolinaawo nkola gy'otaddewo kati bano ono yeddungu oyo yeddungu oli kayizi ono ddungu oli kayizi amaze okutta engabi era akutta engabi ava kuyigga ono ddungu agenda kuyigga alina olutuula lwe bali bonna bamaze okuyigga ono akutta olutuula oli akutta ensolo n'embwa zaabwe bamaliriza okuyigga era embwa emugamba nti tulagawa tweyongera wakati tweyongera wakati kale nno ensonga ezo abazzukulu bonna bonna tubagamba nti bajje bakolebweko mu bulungi abantu tebalaba embuga zino webagamba nti omusimbi mungi tukola ssente ezo entono z'owa jjajja okusobola okukuuma ekifo kino nga weekiri naawe n'obeera ng'oli bulungi ate n'otambuza enjiri n'ogamba nti eri ewa jjajja gye nagenze bajjajja bakola era twagala mirembe kaakati jjajja mirimu ki gy'osinga okukolako emirimu gy'osingaokukolantereeza lubaale ogwokubiri ngab'omukisa ngab'omukisa ogutaliimu wadde omusaayi era sikugambako nti leeta enkoko leeta embuzi wabula ojja n'ebicupa bisatu
ebyombisi gw'enjuki n'akasuwa n'enkusala eddagala n'enkuteeramu eddagala mu kasuwa omu n'ogera n'ogaggawala n'obamuganga sente fugge fugge naye nga tewali musaayi guyiise nemba mugagga nga ggwe era n'owoomererwa nga owoomererwa ng'omubisi gw'enjuki buli akulaba ebigambo ebikuvaamu biringa omubisi gw'enjuki banange wabula mu kaseera kano ffe abasawo b'ekinnansi tulina ennaku nnene nnyo kubanga abasawo baffe newonsanze ku mbuga kuno mbeera mu bwerinde olwaki nti essaawa yonna abasawo batulumba bagamba nti Museveni yatuwa ssente naye tuli mu maziga amayitirivu nga ffe abakulembeze Museveni tatuwangako wadde ekikumi teri muntu alimba nga Museveni Museveni alimba ate nga ffe tumwagala olw'ensonga yaleeta emirembe naye alimba bwakugamba nti nno ŋŋenda kuwa akugamba gende wagundi akuwe nagamba otakuwadde nagamba gende wagundi akuwe naye ng'oli mu kubonaabona okuyitirivu ng'ate gw'ogenda mu maaso n'okusomesa banno kubanga oyagala emirembe kaakati oba pulezidenti Museveni yakuwa naye bana balina ozikuwa be bazirya kisuubira nti ngaffe abasawo b'ekinnansi tugamba Museveni ayinza okuba ng'alina koodi ffe gye tutamanyi ayinza okuwa ng'akuwa mpeewo oba byoya byanswa nga bali abalaga koodi ngabalaga koodi n'agamba nti oyo gundi mumuwe naye nga akulaze koodi kale nno tulina ennaku nnene nnyo ngaffe abakulembeze nti twagala nnyo abasawo b'ekinnansi bakule bakulane naye abasawo b'ekinnansi abalangaazi bawa gwe ekibiina kye kyatubalabangakubanga gurudde ntefunangako ku sente za Museveni Museveni kwenakoma yampa transport egenda nsomesa abasawo b'ekinnansi basobole okukuuma emirembe basobole okwagala eggwanga lyabwe basobole okulima n'okulunda naye ne nteekamu n'essente ne ngabira abantu enkoko naye sifunangako wadde ekikumi n'ogabira abantu obuwunga mu covid ne ngaba obuwunga mu covid ne nkola ki naye nkugambye nga ndowooza nti omusajja w'anandaba nabako ebimu yenfuna naye ndi mu maziga mayitirivu senga najjukira ne ngamba senga nzimbewo ebintu byange oba ne ŋŋenda ne ngula poloti zange ne nzimba mu Kampala nezimamu ebizimbe naye nkubuulira Museveni alimba kaakati jjajja waliwo abasawo ab'ekinnansi abakola ebyensonyi mu masabo n'okukola ebintu abasawo b'ekinnansi abo abakola ebyensonyi okukwata abakyala mu masabo okusaddaaka abantu okukwata abaana baffe abato okubasala ogwo musango tekikkirizibwa gwanaggomola era oyo taba musawo aba mutemu ogenda bakolera kyala era abantu abo twabatandikako dda ŋŋenda nsomesa mu bitundu eby'enjawulo okukwatagana n'ebitongole ebikuumaddembe bisobole okutuyambako kubanga byebirina kubanga tetulina bwe tunakwata bantu abo we tubasibira w'omusibira mu nnyumba guba musango era ŋŋamba bakulembeze bannange temugeza ne mukwata omusawo yenna ne mugamba mumusibira mu nnyumba yammwe mutwale ku poliisi emuvunaane oba ab'amateeka byonna ebitongole ebikuumaddembe tusobole okuyambaganako era tubiwe lipooti kubanga tetujja kubeera kubikkirira bantu abo ate n'abo abantu abatujjamu temujje ewange mu abatemu abagamba mulese emmundu mujje muginaazeeko abo nja kubawaabira nja kubawaayo gwabbya enkoko oba bbya ettooke nja kuwaayo omutongole ebikuumaddembe basobole okukola ki njagala muntu ayagala omukisa ayagala okutereza lubaale we n'okukola ebintu eby'enjawulo jjajja tweyanziza tweyanzeege naye tusanyusa embuga eno okugiraba kubanga tubadde tutera kukusanga mu ofiisi y'e Makindye ey'obwa pulezidenti ng'embuga eno tetugituukangamu era ofiisi yange eri Makindye okumpi n'RDC okumpi ne State Council e Makindye awo wendi wali ofiisi yange etwala abasawo bonna mu ggwanga naye buli disitulikiti nina ofiisi era nkubiriza abasawo nti mumbeere begendereza ate mukwatagane ne NRM temugivaako olw'ensonga tomanya aliba olwo najjukira n'agambako nti kanjigire ku basawo b'ekinnansi ku luno nja kubawa kubanga naye yatandise okusomesa ebyobuwangwa n'ennono kaakati jjajja ensonga endala gye mbadde njagala tumalirize nayo omuntu bw'aba nga ajja eno kiki ekitalekeka nga ajja waliwo abasawo abatuma amagi n'osanga omusawo atuma nkoko ewange tojja na nkoko wabula ekigambo kimu ng'oba tolina ky'omanyi kikuleese era ky'oyagala jangu n'omutwalo ogumu tusobole okukebera ogwa siringi ogw'ensimbi awo kwe tunaava tumanyi ki kye tugenda okukolera kyekyokka naye woba omanyi ky'oyagala okufuna ojja kujja tuteese nkubuulire ki ky'oyagala nkikolere ogende okole ki mwe abaagala okutunda amaduuka gammwe tegatunda abaagala
okola business, business za mutegenda maso nokwatagana ne banamwe musobola okumanya abone emirembe kumanga emisange gwe muri mugiye gikola koze simu eri namba ki enamba yange 0752697731 eyo yes, oyo oluji kubako gwe kenyini oluji kubako nze enji kuwata nze kenyini lwaki jajja tetukusibula ah neyanziza neyanziza abantu kulwaki tutulekane tugenda dunda abankumire mukama abantambuze bulungi katonda wabajjajja mwe abawe bisinga okwagala amina toyanza njo toyanzege bwe tutyo bwe tubadde mu mbuga ya jajja lumira mayengo akulira ekibiina ekyaggulude ne habalisti association kino kisangibwa makindye era nga jajja lumira mayengo amaze mu busawo bw'ekinnansi ndowooza emyaka gye gyonna naffe tubadde tulamusanga makindye naye natuga nti mujje mukyaleko eno ku mbuga aba Megatron ne Quez Media Group netuga nti nno katusituke tugendere ddala ku mbuga tulabe kiki ekiriyo abazzukulu balyoke bajje nga ffe tumaze okulamula ebintu byonna tubirabye jajja lumira mayengo sebo mukama akuwe naawe omukisa tetulina kye tuyinza kugamba yes, wabula tukwagaliza okujjanjaba obulungi yes, abantu ate oleme yes, kubeeramu na makoona ng'ojjanjaba abantu baffe aga makoona yes, tetugagala bazze kufuna bugagga afuna obugagga amakoona sigalina era obugagga obwo nsuubira mu myezi mukaaga obwo maze obufura amina tubagaliza ekiseera kirungi mubeere bulungi Megatron Quez Media Group bwe tubatuusaako Ebintu olwali tubadde bombo degeya kagabo gye tubadde bugabo gye tubadde unako olwaliro mubeere bulungi mwelaba.